abantu bakedde ku makya kutindiga ngendo okuva mu byalo ebyenjawulo ebiri mu disitulikiti e Kapchorwa nga beeyiwa mu tawuni n'ekigendererwa kimu akulaba ku mwagalo wa waabwe Kiprotich ng'atuuka mu ggwanga ku kisaawe ky'ennyonyi. Bwe batuuse mu tawuni y'e Kapchorwa olwo ne badda ku muyigo gwa bibanda amabaala ne woteeri omuli ttivi ez'omulembe kwe basobola okulabira omukolo gw'okwaniriza Kiprotich ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Okuva Kiprotich lwe yawangula omudaali gwa zaabu mu misinde gy'okwetooloola ebyalo egya kilomita 42 okujaganya kwatandikirawo era abadde alindiriddwa n'essanyu. Eno ensonga lwaki mu Kapchorwa abaana n'abakulu abaami n'abakyala beeyiye mu bibanda n'ebifo ebyenjawulo okulaba ttivi eziriko omukolo gw'okwaniriza Kiprotich. Abamu ku bannannyini maduuka agali mu ttivi babadde tebakyasobola kutunda kintu kyonna olwa nnamungi w'omuntu abadde alaba okwanirizibwa kwa Kiprotich. He's also employed in Uganda prisons. Abantu abogedde ne Bukedde TV basimye engeri y'ekitiibwa gavumenti gye yanirizaamu Kiprotich n'atuuka n'okugenda mu makago ga President Entebbe n'ali ekyenkya ne President Museveni. And all the men and women here in Kapchorwa are celebrating. We are going to eat cows and goats here from today when he's going to come to Kapchorwa. We are going to eat Kiprotich oye! President w'ekibiina ky'emisinde mu ggwanga ekya Uganda Athletics Federation, Dominic Otcheti, asuubizza nga bwe waliwo enteekateeka y'okuzimba ettendekero ly'emisinde mu Kapchorwa okwongera okuzuula ebitone mu muzannyo gw'emisinde ekisanyusiza nnyo abantu b'omu kitundu kino. The performance of Kiprotich is very encouraging and everybody is grateful. And young men are actually coming up. They actually feel they should come up one day and... Kati abantu ab'e Kapchorwa bali mu nteekateeka ya kwaniriza Kiprotich ng'omuzira bwana aba atuuse Kapchorwa. Kiprotich munnayuganda ow'okubiri okuwangula omudaali gwa zaabu mu Olympics nga yegasse ku mugenzi John Akibua eyawangula mu 1972 mu mita 4 ez'okubuuka obusenge.